Abakungu okuva mu minisitule ekikula ky'abantu nga bakulembeddwa minisita w'abaana n'abavubuka Florence Nakiwala Kingi baliko abaana 40 abali mu myaka 9 n'okuka wansi bebanudde. Bano babadde bakuumibwa mu maka ga Shalom Compassionate Kids Charity agasangibwa Bukasa Muyenga ku kyalo Kiggwa Zone ng'okuzuulibwa kidide na nyini nyumba okutemya ku poliisi nga waliwo abaana abalekeddwa mu maka gano. Ekyawaliza minisita ne poliisi okusikiramu. Kugezaako okutangira abaana okubeera nti batwalibwa mu bumenyi bw'amateeka child trafficking, ate nga guno musango munene nnyo mu ggwanga Uganda. Olwekyo tukutte abaana 40 ababadde baterekeddwa mu kifo kino era tubatadde emikono gya gavumenti ngo poliisi bwe bakana n'omulimu gwayo. Tegereke senti bakunganyizwa Kiwanuka John n'ekigendererwa ekyanategerekeka n'apangisa ennyumba eno nga bamulemeredde n'abasuulawo n'adduka. Abaana bano tekuli ategeera muzadde we nga amanyi kimu nti Kiwanuka ye kitaabwe era ye nnyaabwe. Tamanyi batata bammwe? Simanyi jo. Tamanyi gye wava? Tata we yana? Tumanyi bazadde bo. Muntu yabulwako omwana we yandibadde yagenda dda ku poliisi n'awaayo kwemulugunyako nti nabuliddwako omwana wange. Era bwe kizuulibwa nti omwana wo naye nga tewagenda ku poliisi kuwaayo kwemulugunyako nti omwana yakubulako oba naawe oli mu bumenyi bw'amateeka oba okutulugunya omwana. Kigambwa nti abadde ayina eddiini gy'abasomesa era bonna poliisi olutuuse ne bafukamira ne batandika okusaba nga bwe bagisaba obutabaako gye batwala ne baleke ewa kitaabwe. Temwagala genda? Mukwaza ekifo poliisi egudde ku bucupa bw'eddagala nga kiteeberezebwa nti abadde abakuba okuva mu mbeera zaabwe era nga poliisi egenze nalyo okwongera okulyetegereza. Poliisi ekutte muganda wa Kiwanuka Kisembo Godfrey ne Kayuga Monica abadde afumbira abaana bano. Kisembo ategeeza poliisi nti tamanyi mukulu we gye yajja baana yadde okuba n'empapula ezibakkiriza okubeera n'abaana. Abaana abawandiisa bazadde baba bawandiisa nga tebalina buyambi. Minisita Nakiwala alagidde abaana bonna okugibwa mu kifo kino era ng'atumizza Kamunye bwe batwaliddwa mu maka g'abaana Naggulu gye bali mu kukuumibwa okutuusa nga bazadde baabwe abatuufu bazuuliddwa. Agamba bakwasizza poliisi y'e Kabalagala omulimu w'okunoonyeza ebikwata ku baana bano nabwo gye baggibwa. Era poliisi Kabalagala egenda kubakana n'omulimu gwayo ogw'okunoonyereza okuzuulira ddala lwaki abaana abangi egyabawera 40 bali mu kifo kino. Alabudde abali mu muze gw'okukusa abaana timpawo gwe bagenda kuttira ku liiso. Ate be bazuulibwa wano nti badde n'abaana abo mumenyi w'amateeka nga bwe kirabika bajja kuvunaanibwa. Abudu Muwonge yakusakidde Green Club Kede TV.